Okikoze otya okulaba nti olwaleero okituukiriza ng'abayimbi abalala bakyakukuta bukukusi? Owaaye, waliwo ensonga lwaki nkikoze, kubanga mulongo ono gwolaba mbeereddewo nnyo, bingi nnyo byemwagaddeko, ate njagala saagala amukwateko lwa nsonga abantu abasinga mu nsi muno babeera babuukabuuka, naye nze nasazeewo mbeere nono yekka enyabo. Jingo Show, abakazi bangi bobaddeko eri emabega, kyanjawulo ki kyosanze mu ono? Abakazi sinaba kubaako nabangi, kuba ndi musajja mulokole. Kulw'ensonga nakizuula nga temuli makulu. Ekisookera ddala ekinjagaza babiri, anzimbye, ankozaalidde abaana, bintu bingi nnyo. Yansanga ndi muzigo, naye kati ebintu bingi nnyo byenkoze mu bulamu bwange byesiimisa n'abavubuka bannange. Nkimanyi mwali mubirabyeko bisinga, n'ebirala bikyajja. Ate kati pasa yansabidde n'abazadde batugee tugenda nakuzaala abalongo. Okitegeera? Abakazi abakyala bangi abavuddeyo nga bajja bakwetega, abamu ne bavaayo mu kamera, ono alina abaana baffe, tobawa buyambi. Okikoze otya? Amagezi ki g'obawa essaawa eno? Kiraka balina ebigendererwa babe, kubanga bulijjo babeerawo era bamaze kulaba nga ngenda kumukuba mbaga, ngenda kunyanjula waabwe. Tolaba nti nabo balina firimu zaabwe zebakola? Naye sijja bawa biseera naboogera, kubanga tebalina nnyo kyebanzimba, tebalina kyebanyongerako. Otherwise nze ndi musanyufu nnyo okubeera nga mulongo yazikiriza okubeera nange emirembe gyonna. Eh, paka okufa kwe twakonya, ate nga tufa ki? Bayina tulina kubeerawo nga bolaba Ibulayimu. Eh, emirembe gyonna gyonna nze nkimanyi tukyali balamu, tujja kubaawo nga Yesu ye mubeezi waffe. Tubadde mu kyaki, pasita nga yeebuuza omukyala omulundi ono wamujja wali omukwana ye wamusangawa? Mukyala wange ono, nga bwomanya ebidongo byaffe bino, yali agenze kutambulako nemugwako era nabasanga bali basatu, naye nga naye ate ono nga mwagadde nnyo, nalaba nga asinga bonna bonna, era ndowooza omulaba mulungi. Wali ku stage ng'agenze kuyimba? Naliko kwayita ebbaawo edda, waliwo ayita ebbaawo we namusanga. Nomusanga nga aze kwetega? Nemukanga akasimu awo mu magezi. Nomukangamu? Nemugamba akasimu, nasooka kanyima ne kulasa era n'akampa. N'akakuwa? Eh. Okakana nga akuzaalidde abaana bameka? Abaana bali basatu. Eh? Eh, tobiraba ebyana birungi nnyo. Omulenzi wuuli, omulaba oyo bamwita Terry Banks, ate agenda kuba muyimbi, musajja w'amaanyi nnyo. Celeb waffe. N'ekiwala wamma. kikino wano ki Sweet Tyler Banks, ono Taffy Dola, baana balungi, tobalaba? Asaana okukuba embaga. Okay, omukulu Jingo, oli musajja muyimbi, businessman. Bakyala bangi they can't maintain mirimu gy'abasajja ab'endongo. Oli musajja mufumbo, amaka gakwetaaga. Ogenda kukwasaganya otya amaka n'omulimu gw'endongo? Ah, nze mukyala wange yagenda okunjagala era amanyi emirimu gyange gyenkola negino gyonna gyonna ekyantwala ate emirimu emirala. By the way, COVID alina ebintu byatuugiza ngaabavubuka oba ngaabantu abalala nti nno tolina kukola mulimu gumu. Kyova ola nasalawo nkole ku mirimu emirala. Abayimbi mbakubiriza, abayimbi bannange n'abavubuka bannange, mulina okuba nga mukola ku mirimu egyenjawulo. Kyova olaba nga essaawa zino tulina we tutuuse. Eh, nze nkimanyi nti nno abavubuka abali eyo balina okubeera nga batwegomba lwansonga essaawa zino tusazeewo okukikola, tutuukirize obufumbo obutukuvu, kuba obufumbo bwakakube bakata batya kakube. Kakube eddirisa. Kati ebyo sibyagala. Njagala nga era bwola mutaddeko empingu y'omusibiraawo, nange nateekako kano kolengera kano. Kampingu yako. Eh, teri akwatako, tebankwatako, era abantawanya mugende. Ah, Babiri yanewangulidde. Okay. Okay, Jingo Show, tubadde mu kyaki, pasita mu bigambo bye neyeebaza omukyala nti abadde muwala wa Katonda era nga ye every time ajjukira Katonda. Lwaki abayimbi kyaki mugijjukira kujja bagatta na mu lunaku lwammwe olusembayo oba embaga yammwe Katonda ng'akuyise? Naye nze era mu kuva 77 Dogs era nga bawudde Pastor Kanja bayogedde, nze nasalawo nempa omutima gwange Mukama Katonda, kuba mbadde mu challenges nyingi nnyo, mbadde mu kusomoozebwa kw'ensi kuno kungi nnyo. Obwavu bwannumako nnyo nnyo nnyo, ate obwavu bwe bwannuma nentegeera nti okukola kuki bulungi. Kyova olaba kati nategeera Mukama, watali Mukama tewaba bugagga, wabeera mirembe, wabeera obugagga. So njagala nnyo Mukama, kuba bino byonna byonna Mukama kibadde kisa kye okubeera nga ndi bwe nti. Naye mbu Babiri eyakulokola. Babire si yandokola, wabula yambuulira buwulizi ngira nga mumanyi tutuuke, kuba nalinga mumanyi nsasanya ssente mu bintu ebitalina makulu. Otherwise nangamba nze bwe mba ne miliyoni akwatako 800,000, asooka n'agikwata mu mpale, nangamba bino tegitambula. Babi, embeera ya Jingo Show wagisanga ota, the extent omuteekamu ebigambo bya Yesu? Bannange, sijja kulimba, si maanyi gange, naye kisa kya Mukama, kuba osobola okuwulira omuntu enjiri naye okukyuka Katonda yakyusa. Naye nga gwe oli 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 mukyala wa wa church, oli mukyala wa ddiini, oli mukyala wa Katonda. Njagala nnyo Mukama. Okay. Njagala nnyo Mukama. Owulira otya this time? Mpulira bulungi, of course. Ng'omuntu yenna, ng'omuwala yenna bwe yandibadde awulira ng'omwami asazeewo okukyala mu bazadde be n'ayanjulwa ate n'amutwala ne mu kyaki n'amukuba embaga. I'm so happy. Omukulu Jingo, gavumenti yayisiza etteeka ku bafumbo, omukyala owninga 70% ku maali y'omusajja no matter what bakusanze nayo. Are you willing to bear that, okusigaza 30, omukyala agende ne 70 n'abaana? Nze Oba- nze kyemmanyi kiri kimu: mu nsi bwe nali nzija sajja na kintu kyonna. Kati ndaba okuwa omukyala n'abaana bange si kibi. Emuwa buli kimu era namuwa. Nze buli kyenkola kyonna nkikolera mukyala aye n'abaana bange. Abala bonna basooke bandeke kuba nabo bakole ebyabwe. Nze nasalawo muwe kuba nali nagenda obeera naye nga sina kyenina. Tutobye obulamu tubukoze, kati siraba nnyo bintu byamaanyi nnyo byensobola kumuma. Kifaananyi ki kyosiiga nga tetulaba ba star ku mbaga yo? Ah, nze ensonga olwedde kati ba stars Kuba oli star. Omulamu ye star. Omuntu omulamu yenena aba wakabi, ate kyemmanyi kiri kimu: okubeera star olina kuba namajja. Eh, kubanga osobola okuŋa nti oli star naye osula luddawa? Ekyo kyolaga. Wangi? Osobola okuŋa nti oli wakabi nekyo kyotulaga. Nze kyemmanyi nti Hit teruba luyimba. Hit teruba luyimba, wabula Wabula by'okoze. byokola. Nze gye bayita hit. Gye bayita hit. Kuba nze kyemmanyi, omuyimbi bw'ayimba aba ayagala gule ku poloti, aba ayagala azimbe ku maka g'ebbeeyi, aba ayagala gule ku mmotoka. Kyokka Jingo Shata byonna mbikoze ku lwakisa kya Mukama. Let's talk to Babi. Mulongo, Babi. Mulongo. Abakyala basanga challenges nyingi nnyo mu bufumbo okutuuka no ku myaka gy'omaze, naye challenges ki z'osanze mu Jingo Show? Bingi. Ebyo bya mu nnyumba sijja byogerako, naye ekisinga obukulu tucelebrate nga neebaza Mukama nti ndi muwanguzi. Eh, kuba waliwo time we nalaba omuyaga ku social media nange nentyamu. Nga mujja wakutabukidde, wamukuba otya essaala faya? Katonda, Katonda tasingika. Wamukuba faya n'agenda. Babi, mutubanja nnyo abasajja. Ajingo akikoze, nga omanyi nti lino lyessanyu lyammwe abakyala. Biki by'omusuubiza? Musuubiza omwagala, kubanga ku lunaku lwokuna lwe yagenze ewaffe ne mwanjula. Nsuubiza omwagala, nsuubiza omuzaalira abaana n'omukuuma obulamu bwe bwonna. Mbunakenge wakamugjako, kati takyakombako yadde kawalagi. Eh, kabiya. Nanko nawe Nze omusuubize. Musuubiza obutaddamu kutambula wantu wonna. Era bw'olaba nkoze kino, olwo mmanya kati bansibye empingu, teri kuddamu. Ate Kaweddemu. Naye musibye empingu, naye mumanyi talina. Okay, ekibuuzo ekisembayo eri Ti nno omuntu alina kusooka okwemulisa, si kyekikulu, naye byokoze nze nsuubira birikuleetera okwemulisa. Kati nze sirina budde bugenda kukeera ku makya oba nti mbe mukyala wange abula. Kati nga mwe mujja ne mugamba, "Ah, omusajja ono akirabika alina amakulu," kati bwe tumukwatayo akavidiyo wali tukalaga abantu, which means ffe essaawa zino tulina be twongera ku bavubuka, ku bantu ba bulijjo, ne bagamba, "Eh, kumba ono n'omuyayi naye ali bwati bwati." Otherwise nze nsuubira bwe buli mulaba ebya